Apollo Namanya omutuzi we Natete mu kyaki zoni yakwatidde mukazi we Janet Nabitaka n'omusiguzi mukwaya Isaac Mubwenze ku saa 8 ogw'ekiro. Namanya ategeeza nti aludde nga linnya mukazi wa Kagero olw'obwenzi era ng'agendako mu kkooti ya Mwanga tukyuka omulamuzi n'amuwa obukakulizo nti yasooka amukwatire mu kikolwa. Kooti n'egamba ekugamba omukyalo oyo nti muwenzi aleeta omusajja mu nju obyogera bwogezi tolinaako bukakafu bwegenda ogumiikirize oteekewo enkesi bw'aba n'omusajja mukwate gw'edyandede bw'aba akikola ojja mufuna mwe kiteekemu bugumiikiriza. Nze nabadde kiro nga nkubira nti baba nobakutte nze badde nabivaako kitutenenyeeze giwera omusango. Agamba nti mu maka ge abali tasulamu ng'akomo ku makya nga n'oluusi yasinganako mukwaya ng'avubutuka mu nnyumba ye ng'enkuba etonya era ku olwo yasimatuka. Namanya ng'ali ku poliisi Natete ategeeza ng'omukazi ono waali omujooze kuba yamusinganako olumu ng'anika engoye z'omusiguze mu nnyumba ye. Yakutte kafiiro kano n'akola bw'ati nga butya n'amaze okugaramira wano kwati n'ateeka wano bakiwa ekitiibwa kye Ye Nabitaka ategeeza abasirikale nga bwe yamusulawo ebbanga eriwera era ng'omusiguze okugenda mu nnyumba ye abadde agenze kumunoonya aluusi n'amawanga mu bulago agaludde nga gamutawaanya. Ati oyandikawo myaka emeka lwaki nsobola okwekuma emyaka egyonogyona nga nsinamu sayina akamuna myezi egyo lwaka nabadde mu lwadda mu baganduma najjawo oyo kyankwesinga. Nabitaka agamba nti bamukwatidde ng'akyasoma embeera z'omusiguze balyoke bafumbiriganwe. Ongambe obadde okyetegereza omusajja olabe akutwale owuwe abadde akutwalira ddala wuwe ofundiwe oba obadde oyagala n'abaana obadde oyagala mugende nga wiiki egimala eri wiiki eyo gimala mumaala. Bakira oboogera ng'omusiguze mukwaya ebigawo bimukalidde ku matama. Akola ku nsonga z'amaka n'abaana ku poliisi Natete Namale Jessica avumidde ekikulu eky'obwenzi kino n'alabula abafumbo okweddako ku mize egyo. Niba kati abaana onobeera otya nabo Namanya alagidde mukazi we okutunira balamu be ng'afukamira ekintu kyakoze. Nakibuule Karo yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV1.